It is the final channel B in the know. Pastor Mondo. Ichi Uganda chinyumira mama. Pastor Mondo, yaduse. Jukira Pastor Mondo, omusango gwava yabo. Ngati tunaba nagenda mukulonda bulungi tuchali mu campaign. Ngabala ganti Pastor Mondo kase kusasira nabyo mukazi Pastor Siraji. Bali mu lukwe olwafera abantu sente mpitirivu. Omusango twagubawa. Pastor Mondo agamba, abasinga baabaleka naye yaba mafia bamulemeddeko. Alina omuntu mugwalina okuwaayiriza. Bintu byabadde bizibu nnyo musobologena ku peji ya Pastor Mondo ne munoonya akatambi ako. Oba ya Balamu. Era ng'agamba Balamu ng'ambira president nti abamafiya bansazeeko baagala kunzita kati yali nnyo ennyonyi n'adduka n'agende South Africa. Si y'anaaba asoose okudduka ku bamafiya nga bamutabukidde. Waliwo omuduumizi wa poliisi omu eyadduka. Yali ani oyo oba yali wa Old Kampala. Bakaleke naye yadduka n'agamba waayi we siva Uganda. Obulamu nnyinza obutasigaza. Kane Pastor Mondo agambye waayi kansooke neggameko wano. Nga wetaasa obulamu ndiddanga biwedde. Musajja mukulu Pastor Mondo n'addukira awo naye. Ebintu bye si byangu nnyo naye nga he's on the run. Agamba bannaye obulamu bukulu okusinga ebitiibwa. Kangende sijja kusobola bamafiya. Omusango ogwo nno gukyagenda maaso. Muzibu nnyo. Okusinziira abantu bano. Waliwo ekifaananyi awo kye nkulaze kya Pastor Siraji. Ng'asemberedde President Museveni. Abantu abalumu basemberera President ne beekubya naye ebifaananyi. Bye bakozesa okulaga mbu nno bali connected somehow ku ye. Kati okufera kuyinza okuba kwayitira awo. Anyway, simanyi gwe bw'okiraba. Osobola okumpa ndowooza yo ku musango ogwo gwa Pastor Mondo. Naye nga yaddukidde mbu South Africa. Kati ate sirabangako muntu adduka gye yeekwese. Ate n'ayogerayo. Kubanga bamafiya bakwagala. Ayo odduka n'ogamba ate nze nzirukidde eno. Pastor, simanyi. Tunaabiraba katuwe obudde. Eggulu eddala eritambula, waliwo olutalo wakati wa BBS TV presenter Diana Nabatanzi ne Supaka TV presenter Remy, Precious Remy. Mburo nanga luva ku Rasa. Omugagga we Masaka Rasa events. Nga kuluva okwo nti balwanira ki? Lutalo lwa muggo, lutalo lwa muwogo, balwanira Big Cassava. Balwanira Big Cassava ya Rasa. Naye Rasa. Anaye abantu mukole sente. Rasa alya bisava. Desire we yaliko, Rasa era yaliwo, nga yamuwa kuzimpa enkoni ku Range Rover avugemu, ng'eno weyerira ku bintu. Weyabikowa Desire ndowooza ng'agambye wa sika abagagga. N'adduka n'agenda. Kati era ne bano bombi. Naye. Nabatanzi asinga koko ku Remy. Ndowoozera Rasa ajja kusala wagambe ntwale ku Remy, ntwale ku Rasa. Naye nze mu ndaba yange Nabatanzi addirira koko ku Desire okusinga ku Remy kati awo. Njagala mumbulire Diana Nabatanzi ne Precious Remy ani asingako. Omugagga gw'aba agenda naye katumuyambe alondeko. Simanyi ge mawulire agatambula ku social media yammwe. Wadde temukyasobola giraba naye nga ge gaagaliwo. Mbu lwe lutalo lwaki? Lutalo lwa bijanjaalo na miwogo. Lwa Katogo. Oyinza okugamba lutalo lwa Katogo. Wakati wa BBS presenter Terefayina Diana Nabatanzi ne Supaka TV presenter Remy Precious Remy. Mbuno. Tuchabi ulira, bichari byambu. Na ye, kale wade tuje kombu. Ne Desire Luzinda, banabasa tu omugaga sigaze kani. Desire Luzinda ali mu Amerika. Aha, Diana Nabatanzi ali Uganda. Ne Precious Remy ali Uganda. No omugaga ali Uganda. Na ya soro linja kunyonyi. Mulo oza tuwale wochi. Sinja kusuka uwa nubanaye. Interneti ya fuka interneti. Nenga kasta wetuli, embele jakutere reda tweyongere, ogenda maso, neda final channel. Bu video, ninao kamu nae, njakate kayo, ngamfunyo obode. It is the final channel, binde, no musobolo kumpeleza video wa mwe, njakubambu te kayo mpola, na ekati, katukole rao. I'm out. Yeah, auntie, na vayo mchalo, yes.
the sida mucharo. No, navayo mucharo, nebwe kolonyano sida mucharo. No, don't say susa OTT, yon sabe virala mbikuwa. Yes, mobile romanes ya taxi, sirina tamu zebikere. Sile kwine wange doja, doja. Zokuda mucharo na gana, gana. Engeri jome keta sende, onon kube chituli munsawo. Okira kempoza, bulichenko lo yaka lo musolo. Rachi, wafunye na malala, matali na sende dadia donati. Watisapo ngovieko, Facebook kuto yaka lambeko. Yokawe nkuwako, kumako bato yaka landieko. Olimuzibu nyo, nyo. Tukola na yo yaka lorye nyo. Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi nduya nanyo. Ogutete igwayero, gota vamo go gwanda manyo. Sile kwini olimba nyo, nimbi demia kukula vinyo. Mubutufu kukoye, kuminkiri zana yontuse. Kuma mwambu kirali da mchalo, na yembuse. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no. Navayo mchalo, nebwe kolonyano sida mchalo, no. Donsa susa OTT, vyonsa bevi da lambikuwa. Yes, mobile romanes ya taxi, sirina tambu zebikere. Wabula ndavye, sile queen inzo ndamye. Onsa susa bulichimo, onsa susa TV, onsa susa yakana mazi. Onatela na kusa susa bulamu, echintu chongachi bulamu. Wafu no molala achivemu, guo chito chivemu. Chivemu, chivemu. Baka ambatoli na waka, ochusa chuse miaka. Sile queen olimuka, neva kubendulu kwe totere muka. Mutimo gumyenyo, iram kulaba tocha mfako. Otade molu seko nyunyu ntanko genzi gwewo. Kati tusulira na maluma, maluma. Havana cheche chivaruma, maluma. Neboda mbuka chivaruwa, oba kwe, echoto chikuruma. Nekezo kameza mwana, chokobo za kuduka batu banja, mwana. Ujagala kunzi za mchalo kwe. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no. Navayo mchalo, nebwe kolonyano sida mchalo, no. Donsa susa OTT, vyonsa bevira lambikuwa. Yes, mobile romanes ya taxi, sirina tambu zebikere. Sile kwine wange doja, doja. Zokuda mchalo na gana, gana. Engeri jome keta sende, onon kube chituli munsawo. Okira kempoza, bulichenko lo yaka lo musolo. Rachi, wafunye na malala, batali na sende dadia donati. Watisapo ngovieko, Facebook kuto yaka lambeko. Yokawe nkuwako, kumako bato yaka landieko. Olimuzibu nyo, nyo. Tukola na yo yaka lorye nyo. Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi nduya nanyo. Ogutete igwayero, gota vamo go gwanda manyo. Sile kwini olimba nyo, nimbi demia kukula vinyo. Mubutufu kukoye, kuminkiri zana yontuse. Kuma mwambu kirali da mchalo, na yembuse. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no. Navayo mchalo, nebwe kolonyano sida mchalo, no. Donsa susa OTT, vyonsa bevi da lambikuwa. Yes, mobile romanes ya taxi, sirina tambu zebikere. Zanelo mkulukuta, nizemo kofu male nkalamata. Kanombaida we senda nusie ya kakoze, na kekolende. Oto banyo na yodi ya kuchikuba, odi ya kuchikola kaka sabati ya kwe unya. Nandi chivachiroto, chemba kugamba anti. Chula wange chiloto, can come to reality. Kastole melako, you were granted the victory. Chula wange chiloto, can come to reality. Kastole melako, you were granted the victory. Nakera kumacha nendandika kapira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nediso nyango. Ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omuwanda kati yali mparlamenta atesa mbuza nyoyo. Obi chakulanyi. Ono yali yakowe jogo liyava zungu. Okumira petha idawo ye ya Rwanda wo. South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo. Nelson Mandela. Muganda wange nkulaba kuboda. Sisto tunda kadala wano mchibuga. KCCA eba ilibia na yerwe chiriba. Ujia kwa seri. Ne supermarket yolizi kola. Chula wange chiloto can come to reality. Omwonge zita kusunza kayanziko. Kastole melako. You were granted the victory.
chola bange chiloto can come to reality. Baja na kuindo mularu. Castole melako. Na ele melako. You granted the victory. Oja wangula. Womana somango tambu zebigere. Dopu amusubi kubanange na chikola. Kungudo kwe natambu lirambita konevu. Gasasu la peni chovola banda wangula. Mu Uganda te mwali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kubelireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula. Ida minda da oyo ya chikuba. Waliwe vya musoba kebi muya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafiruku ya oyo ye hero. Yarwanji sebola te yatiri za bandube. Wachidyo kufira kudyute. Wasadja wakadonda teye kalaka. Kanaka imba kako singo madhato vana habana. Bajaja mwebale kulera wazukuru. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza abateri antamane bateseza abatu vye babatuma. Banadini abatu liowe mioyo. Memutu yambo tukilize biroto bino. Anti chula wange chiloto can come to reality. Olimu wanguzi Castole melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chola bange chiloto can come to reality. Oluna kurumoja chikuwa. Castole melako. You were granted the victory. Anti muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda vide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba ne dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signinga cheke. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo bukumi nkiriza no wenkanya. Bwemi kata kata matwe sine ngonde. Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira. Chola wange chiloto can come to reality. Matu itaba yaye. Castole melako. Yoku yimba te mwisende. Enseve kule mye. Chola wange chiloto can come to reality. Emono katufuga. Castole melako. Batu ita kumikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.